Mukama yebaziwe akunkumidde okutuuka leero. Olero kigambo ky'amagezi kye tugenda okuwulira. Okimanyi nti buli kintu Katonda akikola olw'ekigendererwa mu nsi. Buli kintu Katonda akikola olw'ekigendererwa. Buli kintu Katonda abali n'ensonga lwaki kibadde bwe kityo. Naye ffe abaana b'abantu tetutegeererawo Katonda ky'ategeeza, oluusi ne tukaaba, olwo ne bagoba mu bifo. Ne bakugoba mu ekyo ekifo naye nga wali ogenda mu ssanyu lyo. Olwo ne bagoba mu kifo nga wali ogenda mu mirembe gyo. Nga singa tebakugoba awaawo, singa tonnakulaakulana. Nga singa tebakugoba awaawo. Ebintu ebisinga Katonda abikola olw'ekigendererwa. Era okakkananga, era osiriikiriranga, topapanga mangu okusalawo, topapanga mangu okwogera ebingi. Ebintu ebimu Katonda aba abikola lwakigendererwa. Kakati ngenda gabana naawe olugero. Olugero lwa musajja yali agenda ku kyombo. Yali alina olugendo lwagendako ng'agenda ku kyombo. Naye bwe yatuuka ku kyombo, ndowooza kyali kikereyemu nga bw'omanyi ebya transport bibeera bizibu. Kakati ku mwalo okwo kwaliko okumpi n'ekkanisa nga musajja atya Katonda nga ggwe. Oba nga nze, n'agamba kagenda agira asaba. Yali agenze mu kkanisa ey'okusaba. Kumbe ekkanisa eyo baali baagimenye. Kwali ku makya nnyo nga baagimenye ne babbamu ebyuma byamu. Kati baamusangamu ng'afukamidde, ng'asaba. Ne bamukwata, ne bamugamba katukutwale mu kubuuliriza. Tukutwala kubuuliriza ne yabbye ebyuma bino, tukutwala kubuuliriza byabaddewo bitya. Omusajja nga ganti nze bannange, sina na kyentegeera nti gw'osangiddwa muno nga bamukwata, nga bamutwala mu kaduukulu, nga bamumazaayo ennaku ssatu. Ng'ali eyo yayogera ebigambo, yagamba nti Mukama toli mwesigwa. Mukama toli wa mazima. Tewandi nkoze bw'oti. Tewandi nganyiza kino ne kimbaako. Lwaki bankutte? Lwaki amazima togamanyi Mukama? Omusajja yali mwesigwa mu maaso ga Katonda, yali atambula bulungi ne Katonda, ate nga ne Katonda akira nti omusajja talina musango. N'agamba lwaki okiganyiza? Omusajja baamutwala mu kkomera n'amala ennaku ssatu. Mwezi ennaku ssatu ze yamalayo, yali akyali mu kkomera omwo, ne bamusumulula. Ne bamuzzaayo, agenda alinnye. Agenda okukebera eyagundi tikiti ye gy'alina okulinnyirako ekyombo nga kyekyombo ekyabbidde. Ekyombo kyali kyajjamu kulaaka nga tewali akimanyi, ne kibbira ne kyatika eno n'eno wakati mu nnyanja ne kiyiwa abantu bonna nga kiddayo. Kakati mbu wakati awo ng'ali mu kwebuuza, Katonda n'ajja n'amugamba mmatu nti mukkomera nakutwala kuterekayo, mukkomera nakutwala kukwekayo, mukkomera nakutwala kutaasa. Ebintu ebisinga Katonda abikola lwakigendererwa. Waliwo ne bagoba mu bifo ne bagenda nga bakaaba nga bagenda mirembe gyabwe. Waliwo n'abamu kibuga mwakiyingira mutyo mutyo naye nga Katonda yali alina reason. Ebintu ebisinga Katonda aba alina ekigendererwa. Topapanga okwogera ebingi. Ffenna abasomi ba Bayibuli tumumanyi Yakobo ebiseera by'enjala nga bizze. Katonda yali ayagala omuwonya enjala, abasuubuzi ne bajja babba omwana we. Baganda babwe, batabani ba Yakobo ne batunda muganda waabwe kumutunza bali. Abasuubuzi abaali bazze okusubula nga bagula n'abaddu ne bamutunda ng'omuddu. Kumbe agenze eri amaleyo ebbanga enjala w'erituukira nga Katikkiro. Era taata waabwe teyalaba ku njala. Wiga ki? Ebintu ebisinga Katonda abikola olw'ekigendererwa. Waliwo ebifo bye tubeeramu nga biringa bya maziga nabyo tuyigiramu. Ennaku zino nadde nsomesa ku kye bayita season oba ebiro. Abantu abasinga ebiro babiraba mu maaso. Ebiro byange bwe birituuka n'ebyo by'olimu biro newankubadde bya maziga nabyo birina kye bikusomesa. N'ebiro by'amaziga bisomesa, n'ebiro by'amaziga birina kye bikuyigiriza. Buli biro bigasa. Leka gamba nti ebiro byange biri mu maaso n'ebino by'olimu biro newankubadde oli mu nnaku era nabyo birina kye bikusomesa. Kale no buli kintu Katonda akikola olw'ekigendererwa. Omusajja n'awona okufa amazzi, omusajja n'awona ekyombo ekyali kyatise naye ng'ate Katonda yamutwala mu kkomera gye yamukweka. Okitegeera? Naye awo wakati yayogera ebigambo. Oyinza okuba nga bakusaze ku muliwe bbanga lyomaze ng'otuddawo, olina ebintu by'oyize. Oyinza okuba ng'oyise mu bulwadde newebaka wiiki bbiri ewaka, ebbanga lyomaze awo olina by'oyize. Ebintu ebisinga obungi Katonda abikola ng'alina ekigendererwa. Naye ffe abaana b'abantu tubikwata bubi ne twogera nnyo. Era oyo eyakukyawa yakuyigiriza okukola, oyo eyakugoba yakuyigiriza okuzimba, oyo eyakugoba kanye yakuyigiriza okukola sente, oyo eyakukyawa yakuyigiriza. Ebintu bingi ebitutte mu ssanyu lyaffe naye nga byasooka kuba bibi. Buli kintu Katonda akikola olw'ekigendererwa. Ddamu amaanyi ogumu omwoyo. Yagenda ku kyombo n'agenda ku kirinnya. Ekyombo kyali kirina okubbira ku olwo ne bamukwata ne bamuteeka mu kkomera. N'amalayo ennaku ssatu ekyombo ne kigwa, abantu ne bafa, n'akomawo n'alinnya ekyombo ekiramu.
ebikubaddeko birina ensonga mukama akunjagalire mukama akunkumire banga mugezigezi nnyo ng'entalo zikubaddeko era beera nga mukalaativu nnyo situation ni eyo gy'olimu sizoni ki gy'olimu erina byekusomesa erina byekuyigiriza ate buli biro bigasa tewali biro byakusuula ebiro by'amaziga ebiro by'essanyu ebiro by'okukyayibwa ebiro by'okwagaliwa buli biro birina kye bikwongerako buli biro birina bulooka ebikwongerwako buli biro olina ky'olibisomeramu oba at least olisomesa abalala kale mu biseera eby'ebiro ddamu amaanyi ogumu omwoyo mukama alina kyakuyigiriza sigadde ndi omusumba mmire nankabira wanewamala mukama akunkumire bye.